Olimu program Buuza Omusumba Wo. Oline kibuzo kyonna kyoyagala omusumba wo okuddamu. Buuza Omusumba Wo. Abatuliriza abafa abalungi, njagala okwebaza ennyo Katonda ku lunaku lwaleero. Mukama lwatukoledde olulungi okubanga tukyali balamu nate. Njagala okubaaniriza mu programu yaffe ya Buuza Omusumba Wo n'okubaagaliza programu ennungi ey'okuyiga, ey'okusumululwa ne programu ey'okukyusa bannaffe abalala abatasobodde kubeerawo olwaleero. Ntera okugamba nti ekyo ky'oyize bw'onookikuuma n'okitambuliramu, waliwo agenda okulapa obulabi ng'okikola, ategeera ekkubo ettuufu lye tulina okkwata. Ate waliwo gw'ogenda okusanga ng'ali mu mbeera ng'ekyo kye wayize kyennyini ate ye kye yeetaaga. Mukwano gwange, ekyo kyennyini kye wayize naawe kikwate okimuyigirize, tusobole okuzimbira wamu obwakabaka bwa Katonda naddala mu biseera bino ebitali byangu, mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Oli mu program Buuza Omusumba Wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu. Buuza Omusumba Wo. Good God Orientation, Omusumba Vicky Kintu Kirabo naye akatebe already yakatuddemu dda n'omwoyo omutukuvu waali. Ate nga wali okubanga atuyigiriza mikwano gyaffe abali online mbaniriza, abali ku FM namwe mbaniriza nnyo, abayita ku WhatsApp okusindika messages namwe nsigala mbaniriza mu kiraasi ey'olunaku olwaleero, olunaku lwakubiri ng'ate ennaku z'omwezi ziri 16. Tugenda buterevu ne programu yaffe Buuza Omusumba Wo, tuli mu kiraasi eyakawungezi naye nga lwaki temunzikiriza, ne muwulira ku ddoboozi ly'omusumba. Musumba waffe, wangi nnyo tukwaniriza, nange nsanyuse nnyo okubanga tuli ku programu yaffe ya leero. Webali kutuuka ntuuse bulungi, njagala okubakulisayo yonna gye musiibye. Wow. Olwaleero ababadde ku kyaki mukulike eyo nnyo, ate era mbaagaliza programu ennungi. Amina. Kama bawe nnyo omukisa. Wow. Obutatwala nnyo budde musumba nga tuli mu kiseera kya kusiiba, wiiki ya kisiibo. Omwana aweereza question. Question yiyo ino wano jennyina wano. Nga bagamba nti musumba okusiiba kye ki? Bwetyo. Fenna tusiiba naye tetumanyi lwaki, tetumanyi okusiiba kye ki? Lwaki twefiiriza emmere ne tutalya? Ng'ate abamu twandyetaaze buli kaseera okuba nga tulya. Okusiiba kye ki? Okusiiba kye ki? Okusiiba oba njiyite exercise. Njiyite exercise. Mpuliriza gwe musumba, nange ndi mu kiraasi kati. Kugamba okusiiba kiba kikolwa kye tunafuyirizaamu emibiri gyaffe. Okay. Naye ate emyoyo gyaffe ne tuba nga tusobola okugyambaza amaanyi. Nti wakati mu kusiiba ebintu ebyo ebibiri bibaawo, omubiri tugunafuya naye ate omwoyo ne gusobola okwambala amaanyi. Okay. Yes, okusobola okuyimirira mu bintu bingi nnyo ebiba byetaagisa essaawa eyo, okusinziira ku muntu abasazeewo okusiiba, kubanga tusiiba olw'ebigendererwa eby'enjawulo. So basically okwo ekyo kye tuyita okusiiba, n'onafuya omubiri ate n'oyambaza omwoyo amaanyi. Kitegeeza buli we tusiiba bino bye tugwamu amaanyi n'owulira ng'oweddemu amaanyi omubiri, obeera onafuya omubiri gwate ng'oyambaza omwoyo gw'amaanyi. Okay. Gwesebe omubiri okugumemmera okiyita kyamu. Manyi bulijjo tusiiba just kubanga tulina okusiiba. N'owedda lutaddayo ddikola, n'owoolugambo okusiiba. Kanga buli omu akisibise. Atuuka nga n'ebigambo takyasobola kukola ki. Nze neeraba musumba. Era gye nkolera bamanya oyo yasiibye mu muleke. Nga n'agoogera tewali. Tewaba. Kaakati k'okusiiba kunafuya emibiri gyaffe. Naye ate ekirungi ekirimu nti ate gy'emyoyo gyambala amaanyi. Naddala ng'otegedde ekyokkola wakati mu kusiiba. Kireetera omwoyo gwo okwambala amaanyi. Waliwo mu Bayibuli abaali basiiba. Okay. Ndowooza era nga naffe bwe tusiiba. Naye balina engeri gye basiibangamu nga ebintu tebikola.
na kulumune bagani emu kama foku siba noto bako chokola chichi. Bala bikabali bama nyoru njiri ulirwe tuwasomye matayo kumina meka kumina musambu. Norejo? Elu batu aluso, ndoza tu alusomye jio. Luwabade mu matayo kumina musambu aviri muemu. Okay. Luwabade rugamba anti ebye ngeri ingeyo. Tebi venga wolu okusaba. No kusiba. Kati ndoza bali baina webaita. Nebasala woba nonye mukama. Okay. Ni yate bintu nebita kola. Katiba da maso gamu kama waka. Ne mukama chichi. Nebwe bage na maso gamu kama mukama nabako. Ensiba jeye ya galaba sibe. Kubanga ngo jeko obutali ya mmere. Oinato kumanye chokola. Hey. Wali woku leko obule se mmere. Ni yate no sigalanga vyo kola vyo nina. Nge mmere yonje se mmere. Kakati nooza tuwa sibi. Ni yate. Noto siba kusiba kutufu. Kubanga nomu rwade ayinza okuleka emmere n'atali. Kitufu era balwadde basiibira ddala ku bitanda. Tuyina n'abeekalakasa. Sijja kulya. Ne bava ku mmere. Olw'omugaga omuyaga bwe mutakola luguudo. Sebo nayingira okusiiba. Ne yeyingiza ekisiibo ekitali kya kusaba. So tusiiba abantu tusiiba olw'ebintu ebyenjawulo. Naye kati twagala okutegeera okusiiba okugenda okuyamba obulamu bwaffe. Kati ngaffe abaana b'Obwakabaka va kuba n'abasiibira ebirala n'effe. Tuyina ensiiba gye tuyina okusiibamu era abaana ba Isirayiri bwe baabuuza Mukama ekintu ekyo. N'abawa ansa gye njagala naffe olwaleero tutunuulire. Okay. Tusobole okutereeza ensiiba yaffe. Okay. Mu Isaaya esuula ya 5:8 olunyiriri tugenda kutandikira ku lw'omukaaga. Isaiah 58 from verse 6. Yeah. Okay. Bible egamba bweti. Mukama yabaga nti kuno sikwe kusiba kwe nalonda. Okusumulula ebisibe ebyekyejo. Okufunda okulula emiguwa egy'ekikoligo. Okuteera ddala abajogebwa. Era mumenye buli kikoligo. Sikugabira bayala mmereyo. N'oleeta abaavu abagobebwa mu nnyumba yo. Bw'olaba ng'ali obwereere n'omwambaza n'oteekisa mubiri gwoggwe. Olulaba ebigambo ebyo. Kwegamba bw'obitunuulira okusumulula ebyekyejo, kufunda okulula emiguwa egy'ebikoligo, okuteera ddala abajogebwa, okuyamba abantu abatayina mmere, abatayina we basula. Kwegamba olabira ddala nti kirimu ebintu bibiri. Waliwo omuntu okukyusa omutima gwe. Nyamusumba. Kati tuli mu kusiiba. Tuli ku nsonga okusiiba kye ki? Tulina ensonga zaffe ezituleese maaso ga Mukama mukyalaani. Doreen, wiiki eno twagala tulabe Katonda, twagala agolokoke. Naye kaakati agambye bwe tujja tuyina okusooka tujjewo ebisibe eby'ekyejo. Tuyina ebintu bye tuteeka mu bulamu bwaffe Doreen ng'ate bituleetera okusibibwa. Nga byakyejo byennyini. Actually nga gwe kennyini gwabireese. Omuntu nakola ekintu n'omusiba ku mutima emyaka ena. Owuza kimu oyo abalala bonna nja basonyiwa naye oyo ne Mukama akiraba. Sirimusonyiwa. Oyo sirimusonyiwa. Kyeyakola kinene. Kinene. Nasanga omukyala akaba amaziga. Nalimva mu service kati ajja akaba. Nsumba enjiri eyenkutteko nnyo nnyo. Nsumba kwolwo nasomesa kusonyiwa kuno ne nkugenda ebuziba. Kati ajja akaba musumba olusajja olusajja kale nsaze wondu sonyu olusajja olwo musumba olusajja olwo banange nga yenna obusungu akaba amaziga niye nga ngamba kimusumba nsaze wondu sonyiwe namubuuza olusajja lubadde ki lusajja lukoze ki nanga musumba olusajja lwafa takyaliwo omuntu gwe yali yasibira ku mutima gwe nga n'okufa yafa. Mademanyi. Emyaka nno mingi. Neye kwegamba nga buli lwajjukira kye yamukola. Ng'awulira tasobola musonyiwa. Kati ffe bwe tusobola okusiiba
Rurachi tuba tusiba kubango ugambi. Ante kakati tu ino kutegele nsiba. Bwetu salaunti ngenze maso gamu kama. Olue nsonga yonajo inanze sijimanyi. Ni ye bwetu jama maso gamu kama. Tu ino kutegele chintichimunji. Tijetuze katonda wafe mutukufu. Okay. Ate mutukirifu. Mm. Erola bebi intu bia tugambo kola. Bitu yingiza mubutukufu na butukirifu. Rurachi. Tusobolo kwa atagana ne katonda. Kubanga jukira katonda moyo. Oh, wow. Kati emyoyo jafo kujerimu kama tusobolo kubanga tuku atagana. Tuino kujira mumoyo kubanga gwetuze okusinga na moyo. Na ye moyo. Siba nyochira. Nchitegeira kati musu. Aha. Kakati yensonga lwacheri matayo tano anamu na anatu gamba. Katusoke tusomeyo katono kwa titidakao tuchariwo. Wanomwa Isaiah tuchaliwa. Omwa Isaiah tuchaliwa nyo. Ugenzeko mumafi. Eno tuita yoko buisi. Nina kenja galo kusika yoka tono nyo. Matayo sule yoku tanu. Mm. Tugenda kulabo lunyiri olwana mumunana. Which is Matthew chapter 5 verse 48. Okay. Agama antikale mwe. Muberenga abatu kilifu. Nga chita mwali muguru. Okay. Mwali umutu kilifu. Ntikale mwe. Eh. Mubera abatu kilifu. Ngani? Nga chitafu ali muguru. Bwali omutukirivu. Ochiraba. Mm. Kati chitafu bwabanga mutukuva ate mutukirivu. Jukira kati tuze jali. Twagala tuyambe. Tuine ensonga zaffe. Tulibalwadde, tuina amabanja, tukoyobupangisa, twagala kufumbirwa, twagala sente, twagala kulinnya nnyonyi. Twetise migugu mingi nnyo. Naye gye tujja mutukuvu. Sumba. Kati chovola bagamba kuno sikuwe kusiba kwa na musoke musumululebi ya chejobyo nabye muina. Obuchayi wachi kumotima. Kundi ya njogira kebi gambo. Era Dorini oyu banage. Dorini na njogira kebi gambo. Ebi gambo ya piko ogira kwa mkwa mkaga. Kwa vidiwe ya tanti kida. Mkwa kusatu. Gwali kwa kusatu. Paka kati. Ochacha ye Dorino. Kazo yonanjo gira kebi gambo. Kazo yonanjo gira kebi gambo. Kati tuze mkusiba. Wabula febwe tuja. Tuteka yobanja liya tuagala basasule. Kama goloko ka. Goloko kolwe banja. Kati netuta manyanti atebu nubucha ayo bubabuli mutima. Atebu tuzizo kutuka maso gani. Maso gakatu. Kubanga yokana mwenda satu mwemu. Ndoza. Awo na oja kunso nyingwa nja kujiranga angwa kenu. Haa, mzumba sina buzibu kubanga. Tugwe yongira funa bia wandikivu. Aha. Echiwa kwe kiri ranyi. Yokane. Tuwa datu manyu tusiva. Yokane sule yomuenda. Olu nyiri olu asatu morumu. John 9:31. Yes. Okay. Agamba bwati. Tumanyinga katonda tawulira bali na bibi. Wanji. Na ye buli muntu atya katonda ng'akola by'ayagala oyamuwulira. Katonda tawulira baina. Musumba nga fe abasinga tuyina ebibi bingi. Kwegamba esala zaffe bulijjo. Oyina levo gy'otasobola kutuukako. Olw'ekyo ekikyali mu bulamu obwo. Of course waliwo kino ekisa ekiri general grace. Waliwe chechisa katonda cha ina cha tuita general grace. Echo no mubi alia, no mloga alia, no mutemu alia. Echo nyese nkuba buli omu. Waliwe chechise cha buli omu. Ne waliwe bintu. Ebyebu zibanga byabana. Doreen, bobolu walero ya gala kuona sirimu. Oyagala kuona kansa. Iye msumba. Oyagala kuwa mulimu gota asomerera. Chito. Oyagala tuine bintungo kuyita wo. Ngo inacho ulirachi oyagala chinene. Oyongate kwa kubango ine nkola gane yebu ziba. Ne katonda. Kati bwe tutuka mwebi ebiri beyond general grace. Tuinu kusoko kuzimbe nkola gana ne katonda. Kati bia yogere deko. Kati yesi tani ya watu kuatide. Obuchayi tabu kulaga. Obutasonyi watabu kulaga. Hapa mtu inabusungu. Banange nga bunji buzibu. Otuke wakaba anabu nane bayi wolu tiko. Chitufu. Tadi akozechi. Akomiewu. Akomiewu. Bale ingera mami inga geti ya gulu hao. Buli omuna atipi inga kumune antibulua, antibulua, antibulua. Somba, gatuliko anti. Gatuliko nkolebu enti. Tulioke tukomeo. Emmere.
webuze bibuzo naye nga tulina kulibwamu kakati funa kitabo kyo wamu ne kalamu otere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya. Oli mu program Buuza Omusumba Wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu? Buuza Omusumba Wo. Tuali mu program Buuza Omusumba Wo, kirasi ya kawungeezi. Good God Orientation, olwaleero nzali emabega w'emizindalo nga kirasi Montreswo wamu ne lecturer waffe kirasi teacher Pastor Victoria Kintu Kirabo okubanga tukutwala maaso mu programu eno. Njagala okwongera okubaniza mikwano gyaffe mwena mwena abakatwegattako mwebale kyemukola ky'amaanyi. Wabula nyongera okujjukiza mukwano gwange nti osobola okujjukiza banno ng'obasendingira ka message n'obagamba nti tuli mu kiraasi, tusobole okubeera mu kiraasi tunywere ate tubeere nga tuyiga. Weewe omusumba nga tukyali ku kibuuzo ekigamba nti okusiiba kye ki? Kw'okusiiba tusiiba, twerumizza enjala fenna ne tusiiwuuka, ne tulagira ddala ddala nti tuli mu kisiibo naye nga tetumanyi nsonga lwaki oba okusiiba kye ki. Wewe tuli Musumba toseka, tubadde kutusiiba tutya? Tusiiba tutya? Numadde tubadde tutusaawo, tubadde tulaba tusiiba tutya. Kwe kuhuga manti kwe kusoka okwetereza. Okay. Omuntu yenna ng'ogenda okusiiba, twasookedde ddala okusiiba kiki? Kati tubadde tutuuse ku nsonga, tusiiba tutya? Yes. Alright. Siwewo maama we tubadde? Sisobola kuwakana musumba. Ndabanga bwe tubadde. Kituufu. Okusinziira ku lunyiriri tubadde mu Isaiah 5:8. Tutambulidde mu Isaiah 58:6. Kubanga ozo tuwaamu wano ku Matayo tumulabyemu ne Yokaana naye tumulabyemu. Kati eyo mbadde ngezaako okulaga nti bwe tuba tugenda okusiiba tulina okusooka okutereeza emitima gyaffe. Ekigenda okugenda mu maaso ga emyoyo gyaffe, kubanga okusaba mu exercise ya mwoyo. Omwoyo gwe kugenda mu maaso ga Mukama. Si mubiri. Okay. Okunaaba kwe tunaaba kungulu kulungi. Netwesiiga ekizigu byonna birungi, netwambala obugoye obulungi. Naye kati bwe tutuuka mu maaso ga nkugambye gye tugenda ye mwoyo. Kati bwe tugenda mu maaso ge tuyina kusinga kufa ku myoyo gyaffe. Okay. Kino ekyokungulu ekyo kijja luvannyuma. Kiri secondary. Okay. Aha. So kati kitegeeza tuyina okwekyekinga buli kintu kyonna ekisobola okutta enkolagana yaffe ne Katonda bwe tuba tusiiba. Wow. Nkuwaddeko obusungu, obukyayi, kyekirala kyenjogedde, obutasonyiwa. Obusungu. Yes, abamu tuyina ebirowoozo by'ettima. Obukyayi, obutasonyiwa. Ebirowoozo by'obutayagaliza. Oh. Ebirowoozo by'abwenzi. N'obutayagaliza nabyo kiba kibi. Ate nno kinene musumba. Oli naafuna akalungi. Ate lwakuba ng'ofa. N'ozimba omutima. Ate bw'afuna ekizibu ate n'osanyuka. Sitaani bw'ati bw'atukola. Emirembe ogifuna omuntu ali mu bulumi. Bwabeera n'essanyu ate eno n'owulira bubi. Lwaki asanyuka? Kati bwabeera n'ekizibu emirembe ne gijja. Okaba mulyogamba lyose. Sitaani bw'atyo bw'atukola. Kati gwe n'akusibiraawo ate bw'amala okukujjuza obukyayi, ettima, obutasonyiwa, biki n'akuga kati gendwa mu kusiiba. Anti olwamanyi Katonda tawulira sala z'abayinaki. Ogenda kusiiba, weerumye enjala, naye bw'oba toggyewo bino by'omenshoninzeeko, togenda kulaba Katonda. Kati ekigendererwa ye sitaani kyabeerako, osobole okubeera mu bulokozi ng'osaba nnyo, ng'osiiba nnyo, ng'osiga, naye ng'ate tewali njawulo ku bulamu bwo. Kwe ga final omalirize ng'okooye. Era olukoowa ng'ogamba otya? N'obulokozi nze kambuveemu. Mbikooye. Nze mbikooye. Nga weeyongerayo sitaani eri ng'akuba mu ngalo ng'agamba mission done. Abadde aleeta olugezigezi mbu alokoka. Weesiibya. Kyokka ekyama kiri takikubuulira ekiga nti Katonda tawulira saala z'abayina bibi. Ate asobola musumba. Okitegedde?
Echo sitani tajikulaga. Kati eno fene tufa kusiba, menya, nkutula, byonna birungi. Na je waliwe biri basic, omutima ogu. Wachiri chikome kugwe. Sirikire. Montegede? Nkutegira. Soko kale, anti guabirese. Soko duke mungero kumine, olu nyiri olwe kumine satu olabe. Proverbs. Olabe Bible che yogera kumundu. Ya. Kumine satu. Ingero kuminemu, olu nyiri olu kumine satu. Why? Olabobu labobu li mkukulu olugambo. Kanda ve, bunyendo kuwa kamwa kangichiro chuluna kuruwa. Agamba bwati, ndi atambula tambula ngali oluyoma. Abikule byama. Atambula tambula ngali oluyoma. Na yoya alino moyo omwesigwa, akise ekigambo. Kati njagala otubulira amazima bw'obeera gwe. Nojano ngambe ebintu wanunga tulibabidi. So kana kugala uwali. Nuga kazo kendabe. Roni obatari iwo. Obata ulida. Wini ya fulumieda. Wini agenze. Nenjija Musumba nkubulidi. Nugala uobulunji. Nujano ganti mune Musumba. Echintu sekonze toinza na kuchimanyi. Ochimanyi inti chino na chino na chino na chino. Kakati noma loku vingamba. Programu egendo okugwa. Nga mazo bigamba wini. Nga tugenzeko mu break. Nenkugamba omanyi kansoke ngende ko mu short call nentambula nemfuluma nenge chimfulumya ngenze kunonya wini. Somba bwenkutunulira. Nemanya nti wabitambuza no byongerayo. Nankutunula nga hana e Musumba oyo. Okitegedde. Kakati tuyina ebintu nga kabaka zimbako. Owulira toyagala mulala akategere niye oyagala obeeko ne gwoshi yalingako nako either akusabireko oba akumuyimirireko akusaasireko akuwe ku magezi agayaka akazimba okalaba akubona oli ennyo ebyomunnyo n'onyigawo kajja kala mangu. Sifa bafuna ba prayer partners. Weebale nnyo. Kati ekintu ky'olugambo mukyala Doreen mukusiiba kuno Katonda nga bw'ali omulamu kye kimu ku bintu ebitta enkolagana yaffe ne Katonda. Kankuweyo na kano kali mungerera 13 olw'okusatu. Olugambo ndu naba leero. Engero, that is Proverbs chapter 13 verse 3. Okay. Agamba nti akuuma akamwa ke anyweza obulamu bwe. Naye ayasamenya akamwa ke aliba n'okuzikirira. Bible yebyogedde. Nze sinze muyiyo tebirimu. Mwebiri. Obirabyemu. Kyovola bangambi. Ndi ayasame jako. Ebi ya wandiki. Sinze. Togandi atu Musumba atu asamiza wanufe. Na atu asamiza. Kyogedde chichi. Sinze bikula Bible y'omuntu akuma akamwaka abano anyweza obulamu naye ayasame nnyo buli kimu n'oyasama ebyabasumba n'obyasamirako ase n'oyasama baliraanwa abo ebyabaweereza n'oyasama kugamba gwe buli kimu kyonna oyasama weereetako okuzikirira yakirabira ddala ate twogera tuvunidde ogenda n'omaliriza ng'ozikiridde kati kyekiri ky'ombuuziza nti Musumba n'olugambo n'olugambo kati ntegedde olugambo lubi n'okwemulugunya omanye nti kati tuzze maaso ga Mukama kituufu waliwo byatannakola naye omanye nti tusigala kale mazima Mukama naye mazima ngansabye bannange buli kisiibo kyonna n'osaba nze kyevolaba abantu batuuka ne bakoowa ne balanga ekisiibo bwe kitinaga nti anze sikiwulira najja n'akeera katogoke n'alya nakuta najja nayingira omukoowu yakoowa tomubuulira ebyo noonya obuugi nze tombuulira ebyo byakusiiba Musumba byayogedde olwaleero simanyi lwaki nasumagidde omubiri gubadde mukoowu weebale nnyo ne weerabira nti ekisa kya Katonda kiba kijja buli lunaku kati oluusi tutuuka ne tutandika okwemulugunya naye Mukama ngansabye naye Mukama ngansibye kati ekyate ne kireetera obulamu bwaffe okubanga kitwongerayo wala ne Katonda kyokka jjukira embeera gye tulimu twetaaga Katonda kati ate okwemulugunya kw'okutwongerayo ddala. Okitegedde. Ebintu bibiri bye waka tusomesa. Okusiiba kye ki?
tusiba tutya mm. nzao nkuguseyo otegeddewo ntegeddewo kati question endala nino omutima linda ko kino nje malirize okay. ne kirala kyayogedde ko wali mu Isaya 5:8 bwe tudda yayogedde ne kubikolwa bolaba ali obwerere n'omwambaza bolaba atayina kyakulya n'omuwa kitegeza ngo jeke emitima gyaffe okutereera ate n'ebikolwa byaffe nabyo mukusiiba kikulu nnyo bikyuke mukyala Dorine ekisibo kino tekiggwako nga toyinayo muntu yenna gw'oyambye wakiri ogulireyo atayina kyakulya mmere obali nti mu kisiibo kino nasanga omuntu nga tayina kyakulya ne mugulire emmere gye yasiibulukukirako kimanyi ffe tubadde tuyamba olwedda abayina abayina batya ng'omulaba ayina naye lwakuba mukwano guno omwongere sikugambye nti mikwano gyo tobawa anti Musumba kati nze kyendaba ninza okujja lwakuba mukwano gwange n'empita kwali mu bwetaavu n'ate lwakuba mukwano gwange olwedda ayina olugoye ali bulungi n'ennyongera ayina kati okusiga tekuli kwayina tekuli kataina ne Bible egandi ayina aliongerwako oyagala kikyusa sisobola awembadde ntiridde naye ate asasira omunaku awola Mukama ekyo nakyo kyawandiikibwa banange abayina tubawa ate n'abatayina nabo ne tukola ki ne tubawa byonna biriko omukisa gwabyo okitegedde bwagandi asasira omunaku awola Mukama kati kyotegeza abanaku tuleme bawa ate nabo tubawe gwe gwani atambula ng'obanja eggulu olw'okubanga wasaasidde omuntu omunaku ali wali okitegedde kakati ate tulina gwe gw'olowooza nti ayina naye ng'ate okumuwa ng'ate gwafunamu okimanye nti tulina abantu nga baava mu kubeera obubeezi n'omukisa ne bafuuka mukisa bo bennyini nange njagala mbeera omukisa nga okumuwa ate gwaweebwa omukisa abo nabo gye bali kati nga oyagala toyagala gwatwala neweeseetula ku layini n'otuuka n'ayogera ekigambo kimu ate bw'otomuwa tofuna mukisa bw'omuwa gwafuna n'oyaayaana weebale nnyo njagala ntwalire Musumba Viki ekirabo kino nfune omukisa weebale nnyo ye nga n'otokireeta yenga noto kireeta simanyi bakugambye wanji nga bw'oto kireeta n'emirembe gikugwako omwoyo mutukuva akubuza emirembe obeeraawo buli w'otunula buli w'ojjukira ogaa naye kino ekintu si kyange weebale nnyo kiriko nnyinikyo n'emirembe gikugwako okutta ekitali kikyo so mu kusiiba kuno kikyengezaako oku w'osobola okukasuka ensigo yo wonna kasukawo suula ku mazzi amangi kyawandiikibwa kigamba mbu toyinza kumanya nsigo ki eneekola ki eneebala oba eneeruka so kati kasuka ku makya kasuka mu ttuntu kasuka ekawungezi tubeere nga tusiga weebale nnyo buli kiseera tomanyi ddi nsigo weegenda kumera nnyinza osiga wano ettaka ne libeera nga liganya okugimuka ate wali nendaba ng'ensigo zange zimeruse zikomye obulungi okitegedde kati nze okusiiba kwe nkugamba okutegedde kyekyo tugenda kusiiba bwe tutyo kwetereza bulamu tusobole okutereza enkolagana ne Katonda bwe tumala okuzimba enkolagana ne Katonda asobole okuwulira esaala zaffe nansanga wabwerwao nga byonsomesezza ŋŋaanyo bikwata nja kuba wa mutwe mugumu kyekyo nina ekibuuzo ekirala wano Musumba nga kigamba nti lwaki tusiiba biri byonna byonna tubyogedde mbitegedde naye ate lwaki neetagisa okuba nga nsiiba kati ogenda kunzizaayo era wali we tubadde ku Isaya 5:8 tukomye ku lunyiriri lwa kumeka tubadde ku lwa mukaaga Isaya 5:8 tugenze paka ku lw'omusanvu okay katugende ku lw'omusanvu tutandikirawo agambye nti sikugabira bayala mmereyo n'oleeta abaava abagobebwa mu nnyumba yo okay. bw'olaba ng'ali obwereere n'omwambaza n'oteekisa mubiri gwogwe kale omusana gwo kati ntandise lwaki tusiiba okay. ansa owulira tuli ku lunyiriri lwa 8 yes mbukale omusana gwo
neguli okagusala nge mambia. N'okuwona kwo ne kwangu okujja. N'obutuukirivu bwo buli kukulembera. Ekitiibwa kya Mukama kye kiri kusemba. N'olyoka oyita Mukama n'ayitaba. Olikaaba naye alyogera nti nze nzuuno. Bw'ono jja wakati we ekikoligo okulaga olunwe n'okwogera obubi. N'omugirawo obulamu bwo. Katugende ku lw'ekkumi n'olumu. Era Mukama anaakuluŋŋamyanga. Pointi endala yiiyo. Guidance ennaku zonna. Anakusanga obulamu bwo mu bifo ebikalu. N'anyweza amagumba go. Naawe onoobanga ng'olusuku olufukirirwa amazzi. Era ng'oluzzi lw'amazzi olutaggwaamu mazzi. Oina ky'ofuna waawo. Bibi n'ombifuna Musumba, si kimu kyokka. Okuwonyezebwa, okuluŋŋamizibwa, omusana ne gulyoka gutuviirayo. Kitegeeza wano kye nsinza okulabawo, essaala zaffe Katonda agenda kuziddamu. Okimanye wali okitegeddeko nti Katonda y'ayina ekyenkomeredde oba eky'okuddamu ku buli mbeera yonna wansi w'enjuba. Musumba, kituufu. Gwali eyo. Kino kinnemeddeko, ate kino kyagaana, kino kyalema abasawo, kino kyalema eno. Simanyi wajja otambulidde ng'onoonya okubeerwa, naye bwe tujja eri Mukama ye buli kimu akisobola. Bwe kuba kuwonyezebwa agambye tugenda kuwonyezebwa. Ekirala agambye agenda tuluŋŋamya guidance bwe tujja maaso ga Mukama okumunoonya. Atuwa pulaani. N'agambye ye embeera gy'olaba egyo ky'olina okukola kye kino kwata ensiko. Ogiteekeyo wali. Eyo embeera gy'olaba eyo genda osonyiwe jjajjaawo oli ow'ekyabadaasa. Tambula ogende gula kiro ya sukaali mangu ogende weenenye omugambe nzize nsaba kunsonyiwa ate nange nkusonyiye. Musumba, password ku nsonga eyo ey'okusonyiwa njijukira nalina omuntu gwe nasibira ku mutima bbanga liyiseewo okwo. Nentuuka ne ngamba musonyiye ng'amaze okutuulako mu B.M.W.Class eno. N'ensonyiwa kumbe ndowooza nsonyiye naye nga neesonyiye. Ne mbeerawo naye nga buli wamuwulira wagamba olina ekintu kyewasomesa n'ogamba owulira ng'akantu nga kakumyasala omanya. Nga n'okumunyumyako bamunyumyako bunyumya. Ng'omutima gukkuba. Ne ngamba ekitegeeza nange sisonyiwanga. Nensaba nasaba namanya nze kulwange sijja kusobola. Nenoonya Mukama nensaba ekisa mpaka nga naye n'omukubira essimu ngikwata bwe nti ne njizzaawo. Mpaka lumu nnali ku mulimu omutima ne gungamba vaawo wano nooza mwe yali ayogera nange genda ku chaaki. Ntuuka mu chaaki mbatolinga n'ekintu ky'okusonyiwa nga Musumba eyaliko asomesa kigambo kusonyiwa. Nafuluma ekkanisa n'omutima nga mpulira guzitoye ne mukubira essimu ne mugamba nkusonyiye. Okuva olwo ne nfuna emirembe. Amiina. Okuwonako ne kwanguwa okujja. Kyawandiikibwa ne kituukirira. Amiina. Kati waliwo Katonda lw'atuluŋŋamya nga tumunoonyezza. Si ekyo kyokka. Mu kunoonya Katonda twambalirayo amaanyi agatuyamba okuwangula ebintu bye tutandisobodde kuwangula nga senga tubadde tetunoonyezza Mukama. Rafi. Kitegedde mukwano? Kitegeera mukwano. So, tusaba ne tusiiba. Kyekiri kyeyagaye nti eby'engeri ng'eyo tebisobola kuvaawo. Kati ki ekibireetera okuvaawo? Emyoyo gyaffe gyambala amaanyi. Byebyo by'olaba tuloose osanze ente ennamba n'ogikwata n'ogiyuzaamu mu mayembe wakati b'ekyo. Byali bikunyumiddeko mu kirooto. Kwegamba n'ofuna ekisa ekyamangu n'osalako luma omutwe bekucu. Nodda engulu naawe n'ogamba wabula nkusaze leero mpangudde. Ne wabaawo ekijja n'olyoka odduka emisinde baabo yambuka n'olinnya omuti ebimu n'olinnya nakyo ne kirinnya. Ne weekweka ne kijja kikulingiza. Olaba obulamu obwo ng'omanya omwoyo gwo gukyali munafu.
bakugoba bugobi gwe yandibadde agoba n'ozikiriza kali ate gugwe bafubutula omwoyo gwonnonga munafu n'ensiri mu kiroote kugoba n'ekiyenje kikugoba n'olyokokkirira n'oyambuka n'ogenda okutunula emabwe gakikutuuseeko no bannange naye mu kusiiba twambala amaanyi agatusobozesa okimanyi nti n'okutambulira mu butuukirivu maanyi n'osobola okutambulira mu butukuvu n'obutuukirivu n'osobola okwagala abalabe bo n'osobola okugumiikiriza embeera n'osobola okukola Katonda kyakugamba kubanga era pointi endala nti bwe tunoonya Katonda tutegeera okwagala kwa Katonda we get to know God is will. Kitegedde? Yes. N'otegeera nti kino Katonda kyanjagaza abantu bangi nnyo tutawaana tubonyebonye tuli mu bintu birala kyokka Katonda atusuubira walala kati gye tugenza olw'okuba tetuli mu kwagala kwa Katonda tusiraaniddeyo omulaba atukubiddeyo tukubiddeyo enduulu naye nga ne Katonda talina kyakukolera nga wava mu kwagala kwe ne weetwala mu kikyo kuyaayaana kw'omutima gwo nga bwe guli kati n'otuuka mu kuyaayaana kw'omutima gwo obukuumi nga tebuliiyo ekisanga tekiriyo ekikuyamba okuyimirira obugabirizi nga tebuliiyo kugamba nga buli kimu tekiriiyo so nga ate buli lwe tuyimirira mu kwagala kwa Katonda akuweerayo amagezi kuweerayo okumanya kuweerayo okutegeera n'akuweerayo ekisa ekiyimirira n'otoguyirayo instead n'owangulirayo ebiriyo kugamba obulamu ne bunyuma somba katukomereyo awo n'ekibuuzo nkimaze era tonategeera nze nategedde dda ekiwedde kati ate ki oli mu program Buuza Omusumba Wo olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu Buuza Omusumba Wo